O bunyaza we mundu bukoledwa kusaa mukaga ezemisana olwaleero ku dduka ly'omusobozi Stella Kimbowa mu kibuga ky'ekyotera. Ababimana bagambibwa okubeera nti babadde ku pikipiki. Bakozesa omukisa gw'enkuba ebadde etonnya ne balumba omusobozi ono abadde n'abakozi abalala nga basoose kuba amasasi mu siringi n'oluvannyuma ne basendabirwamu ya kawunta olw'omu n'abuuka n'agwa munda n'atandika okuyoola ssente zitamanyiddwa muwendo. N'akuba essasi erisoose. Bakubye essasi ne ngamba okufa ku layisi. Bamaze okukuba essasi n'akuba endabirwamu neeyiika n'abuuka n'agwayo eri munda. Jjukira muli museefu mubadde musenguwa nga nayoolako naye n'alinnya n'ayoola essente endala ezibadde mu naddamu n'abuuka agweru. Kigambibwa nti olw'akavuyo akabaddewo abantu bakubye enduulu olwo abadde ayoola ssente n'abuukayo nga bazigenda ziwandagala era mu kudduka magazini y'emmundu ebuuse ku mmundu n'egwa. Bw'akubye wali ate kokuba bw'akubye endabirwamu magazini evuddemu n'ekola ki n'egwa wansi ky'ova laba akubye essasi limu tazeemu kuba ddala akubye essasi limu n'abi. Polisi y'ekyotera ng'ekulembeddwamu DPZ Hassan Musooba etuuse okulaba ogubadde erabambega ba poliisi n'ekitongole kya Crime Intelligence. Bamaze ekiseera nga bakuŋŋaanya obujulizi mu kifo abadde obunyaguluzi era oluvannyuma bafunye bagenze nabyo. Kimbowa ebibaddewo abinyumya abiddingana olw'ekyekango kyafunye. Abamu ku beerabiddeko ng'obunyazi buno bugenda mu maaso. Psychologist Namugera, kansala w'abavubuka ku disitulikiti, abalaze okutya olw'obuzibu bw'emmundu obukyase ne basaba ebyokwerinda okubulinnya ku nfeete. Balina okukola obutaweera okulaba nga bazuula ababbi abo. Bwe weegendereza nti omubbi azze misana ttukuttukuttuku ng'ensi yonna eraba okola obulumbaganyi n'okutwala ssente za munnaffe. So tugenze okwagalako okudduka okumukwatira mu kakuuma. Nga pikipiki yamuswamye dda. Taasa okola nga wevumbula emmundu eno tukombe bannakyotera ensangi zino zonna. Yavuddeko poliisi yakola omuyigo ku kyalo Kalagala mu Kaliisizo Town Council ne bakubye yakwata ne bakkiriza okwenyigira mu bubbi buno era nti ensimbi bazigabanira mu ssabo kyokka bannabo abalala be baalumiriza tebatereka emmundu ne badduka nga n'okutuusa kati tebakwatibwanga. Omugagga Polinali Semanda asangiddwa maka ge ku kyalo Kasuwa mu ggombolola y'e Rwankoni atuuse n'okwoza ku munye olw'amabanja agamuli mu bulago bukyanga bamunyagako ssente nga kati atunuulidde kyakusingayo maka ge asobole okwewola mu bbanka. Ndi munakuwavu nnyo ssente zange baazitwala emiliyoni 15 era kati n'abantu ba bulijjo kati bammanja. Tuli mukolagana n'abasirikale baffe ab'enjawulo okulaba nga tuzuula abantu bano. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.